Zako gwe natwe kumideko mugamba mutia banange muri mutia abalungi bange va darling bange va sugar va bubu va butungulu nane linya lyenjagala obongera ko mwina mwina abandaba na enjira nendiroza kuninga obandi obandi take obandi esigalize obandi we oli nange nina gwe mpite linya ndi gwe mbandi sigaleri anti aleri oli bali anja olira kulya mmwe naye kakati njali ngambo oba ku bulungi bwe mundaze nembere nungi je mundaze omukwano mungi gwe mundaze amanya go mpira tigachi aba malaba abalabi banga abalungi njagala mbagu numuleke erinya mbongereke erinya ngambo tufuli eryo ngali muguna erinya nga nga sufu naye kanjira ndi rowozako nchalo ndirina naye njali ngambo bandi kube obandi oba naye ka kanchirowoze ko nyada msozi wano mwina okayugu mwange agenda kunyamba ko kuongera ku omanyi wano yatuma amanya mukutuma amanya muzipu yatuma bakayugu moja buli nickname jo ulira wano oyada msozi yabaji tumi ate katika kutande ngo limu pia bakuyita ekintu banaye ngatomanyi noga nadamu adamu lomwa mtu alikuvira mu wano program chiri chiti yawe towe tansol na korale rombe bazamwe namwe na watu 10 deko muri muti yabanange hana wota ngezo kuingira bwentu kumpeo ngamazo kunywa kumazaga hana wota kati eryanyi ka energy konako nanka linanze nazijude mazi abantu mubereyo nga mubiri jamwe temu ina mazi nona ngo kuza oba bane susu oba bana bane oba mazi aga hana wota nywa kumazaga hana wota mulekira okolimira abantu noita kumuno mubuza chi yesiga noita kumuno mubuza akoze sachi nga munanga nywa amazi. Alumu tunakugamba tize nywa mazi gahana water. Nota niko kolima. Mbunwa, nwa, nwa, nwa. Ensingo zigenda bawa mvuwa nemi mwa. Nywa mazi gahana water. Biveke bidara gosiri kebeche. Mwichimuchi benga chitambu ya dara dara vulu njinyokari. Engeje tuwa katandi kubu tandisi. Eno nsonga nkulu nyo. Mbalo oza kwa nyo. Nadala mwa basomie. Nemuyita. Boba amaliza sinya eyokuna ne sinya eyomukaga nga wayita bulungi mukwano era nawe osolo kubanga atula mukaka banga ninge sawe no limwetefutefu okuddayo okusoma International Paramedical School baina basari jibagendo kuwa nga wasoma bulungi era nawe boba wasomanga byagaana mukote kigaana gwegenda yo ofune course ezo ezenjawulo bakugambe nti abote somiya pharmacy osolo kubanga osoma wane ya midwifery ya nursing ebwe bityo baku nyonyolo kusinzira ku kungeri je wayitamu kati nkusaba otukire banafa ba International Paramedical School basangibwa we maya oba si checho osobola okujjana okubulange gwayagala basari nobuza office gaba basaries ne bakuyambira dala dala nene kusomero bakikolerayo nera kusomero genda yongo olishua nti mu butuufu wayita bulungi empapula zozina buli kimo kina tebagenda kutengwa te gwayagala okumanya ebisinga kawo nyenda kuwe namba esimu kuobo yita bwoba kubye ku simu eno nkusaba omulama gube gwa kusoma omulama gube gwa International Paramedical School guka. Enamba isi mgenda jiku wafu na oji wandika. Bakubireko kose zimu kwezo zebaina mwenzo kulonda mulimu nursing and midwifery, medical laboratory, pharmacy, records and archives management, clinical medicine, business and management kose zizo na endala bazirina. Katikuwa kunamba isi mwieno erinoti musambu musambu tano. Tano musatu anamu musambu chendamu musambu njidamu. Erinoti musambu musambu tano. Atano musatu, anamu musambu, chendamu musambu. Kuba kunamba esimu eyo, yogira kunabu. Bebu ze kungensonga, nomulamwa, gwa International Paramedical School. Obo mfunyi, obo ntegede. Katinga ulijobwe tutaandika show ya fi. Mumanyi nti balowooza ko nnyo abantu ababeera mu kulya ekyemisana abantu abalya breakfast abantu abatera okulya supper walo kye bayita table manners oba zagwawo oba zikyaliwo ne mu ndaba eyange twetaaga okuziza mu bantu abamu abaazikyawo oba abaazivaako kati olunaku olwayo njagala twogere ku kintu kya suupu. Suupu oyo tumwagala nnyo era bannanga abamunywa suupu abamuwuuta temukikola bubi kwega tetubalinako obuzibu omuntu abeera anagamba njagala suupu wa kaberege. Akaberege kaba kikachiko. Nge njoge dresi kimanyi. Eba mbuzi. Oba mbuzi. Neka inga unogama ntio sabe supu obewe chigere. No uta supu. Kati chiso kile dala. Mputa ya supu oyo. Muuta bubi supu. Mutu jukiza. Mutu jukiro mkule mbeze. Presenter waloko dauni. Buyaringa uto obuji. Mutu jukira. Na ute chuji che. Ngatije munanga chuuta chimu uomira. Negatifababele nunga tulinze. Oba na tugulo, oba na tugala.
Nemugamba katate uida usewo obuji. Ebintu webityo. You know, in a certain way it was comical. In a certain way it was funny. In a certain way it was chari chinyiza. Nenga checho. Koshitegeda. Kakati, namu abawuuta suupu obaba liye mmere. Omuntu nasoka na wuuta bubiche. Sound ye muvamu ngambi. Kati ogateke okukulukuta. Kati ulaba ngoyo wadia. Emele neri okukulukuta pakenu. Na kulemesa na wadia. Ani mkujiria na ye. Abantu mulimba namwe otudde ne banno muli emmere bw'obeera nno obwomu kuba abantu bangi balina emize gyabwe nga beggalidde mu bisenge byabwe obeewakaawo abooba wonna we oba weggalidde naye ng'oli mu bantu ne bw'oba ne muba babiri ne bw'aba mwagalwawo nga yakumanyiira bannaye mulye bulungiko gwe laba oyo bw'alidde naye nno muntu mukulu omwana omutaate emingibwa n'otumya omwana omuto n'omugamba anedda tebakulaye bati n'omutereeza era abaana mubatereeze nga bukyali naye lwaki owuuta suupu n'akulukuta paka eno aye munnange nno n'amuwuuta yeera nayo ku kakongovule eno n'amuwuutayo aye kajjukire emikono giriko olutuuyo tuuyo yeesigamyesigamya awantu covid kalijjukira abantu bagayobiti n'amuteeka ku mmeeza n'ojja n'omwesigamako kati suupu n'akulukuta n'akulukuta wennyini we weesigamye ku ka obit olidde obulusu bw'omuntu bw'okombyemu kakati kiki ekyo anti omuntu ajja kati sabyeti mujjukire tutula mu restaurant sabyeti sori neyesimula emimwa tomanyi nabyagize neno mukamwa nasa ku mmeeza kati ku mmeeza kwennyini kwagize nayo bw'ojja okulya kuwesigama. Bomala okwesigama bw'oti ku mmeeza eyo. N'olyoka suupu akulukuta. Ayina akulukutira ebiki kiki ekyo. Kansoke mpumule namunkomewo. Temuvaako.